njagala okwaniriza gwa tulaba webale nnyo webalire ddala eno yo programu enkuluze ku Delta TV tukole mwebale nnyo buli kiseera okubeera nga mukola obwakalondoozi ne mbeera nga mutulaba olunaku lwa Sande essaawa zi zino ziri 8 we zinaawerera 9 butereevu tujja kubeera nga tukusiibula olwaleero tulinamu kenjawulo nga bulijjo tusinzidde wano mutundwe ku mbuga ya jjajjaffe omutaka Kayiira Gajuule omanyi omutaka buli wabeera akubawo embuga kakati ate bwebeera embuga ate n'abeera n'obutaka obwawamu wakuŋŋaanyiza bazzukulu be ng'obutaka buli mu ggulu eyo musingo kale nno bulijjo muŋŋamba jjajja nga aludde okujja ate ennaku zino ennyonta y'amaanyi nnyo kuba nti omutaka Kayiira yandibadde avaayo n'ayogerako eri abazzukulu mwenna mu bwakabaka obwa Buganda naye nga sinaakutuuke kasooke mbajjukize pulogulaamu Wakula Ennume buli lwakusatu n'olwokubiri essaawa 12 okutuuka 2 ez'ekiro bwe tutyo tuba tutandise jangu mu bbanguliro tukyetaaga ebirabo obuwagizi n'ensonga endala zonna jangu twegatteko wano ku Delta TV ate n'omwagaanyi ogw'okwewandiisa gukyaliwo jangu obeerenga weewandiisa siringisa 300 ate tujja kukuwa risiti olindirire ddi lwe tugenda okukuyita ojje mu bbanguliro lya pulogulaamu Wakula Ennume kale nno bw'oba oli eyo ng'ogyetaaze akabi kava mu kulwa kakati kambawe jjajjaffe omutaka Kayiira akubuuzeeko ate ndyoke mbasoosootolere wa we tugenda okubeera nga tutandikira bw'otunula we tutudde leero wanjawulo mbadde ndi ne musajja wange Nuuwa bwe tukola emirimu gino naga nti yii leero jjajja kikoze atya nga abandiyita ebbanguliro oba jjajja omulimu gwafuna agenda sooka tusomese ku bino ebiri wana bitusomeseeko mu kika ky'embogo waliwo engoma waliwo effumu waliwo emmeeza waliwo ekintu ekyakye sitegedde naye kasa jjajja waali jjajja buuza ku batulaba abatulaba ku lutimbe lwa Delta TV nsanyuse okujjako gye muli njagala bbalamusa mwenna n'obbeebaza byonna bimukola ng'abantu ate ng'ekika kyange ate ng'abaganda ne Buganda okutwalira awamu ne Bannayuganda nebaza Mukama Katonda akyatukuumye nga tukyali balamu wadde waliwo ebitusoomooza ebitwolodde bingi omuli baffe Ssaabasajja Kabaka okubeera nti mukosefu naye nga nsuubira nti ali waggulu ennyo y'amaanyi byonna era nsuubira nti olw'okuba nga mwesiga ate naffe mwe mwesiga Ssaabasajja Kabaka akyali naffe wadde ng'ayita mu mbeera erimu ebintu ebingi nga bwe mumanyi nti ensi eringa eyatabanguka oba yatabanguka ebyo byebirabika bwe byolaba nange byendaba era nsuubira nti mu byo amazima tegeekweka ebyogerwa ebikolwa omulembe si mwangu naye nsanyusa okubalaba bansabye njogere ku bintu bino mu Buganda buli mutaka alina engoma era engoma eyo yebeera omutaka wa teeka okubeera muli mbuga ate engoma yalibadde kumpi buli maka ga Muganda kubanga yekuba omubala yekuba ggwanga mujje yekuba saagala agalamidde mu kiseera kino kyetuli mu Buganda tetwagala agalamidde buli muntu alina okubanga amatu nga awuliriza yeetegereza n'alaba ebigenda mu maaso ekyokubiri lyeffumu buli muntu yenna mu Buganda naddala ffe ng'abakulu abataka abakulu ab'obusolya Ssaabasajja Kabaka n'abalala bonna abaami ba Ssaabasajja Kabaka tuteekwa okuba n'amafumu effumu kabonero ka buzira ka butabaazi ate effumu nitulaga nti tuteekeddwa okwekuuma jjajja nga ononsonyiwa njagala otwawulira ebigambo bino Namulondo n'obwakabaka
Namlondo lwe luli olulangira omuva kabaka oyina dukuma nga lutebenkevu nga lutambula bulungi nga teluzungazunga obuganda yeffe ffenna ensalo zaffe buganda weekola ki gyeyitira yonna tuteekeddwa okugikuuma nga teseeseetukako wadde ka kayinki ndoza yinki era yinki wadde akajiiko naye ennaku zino tulaba nti obuganda bukola ki buyuga buseeseetuka ettaka ligenda ngaettaka nekiba nga buvunaanyizibwa si bwa mukulu wa kika yekka naye buvunaanyizibwa bwaffe ffenna abaganda okulaba nga obuganda kyolina ng'okinywezezza ng'oyongerako bwongezi kiki kirala naye ekyo kyo ndaba nga emyaka asatu mu ogumu nga tuli saasajja atudde ku Namulondo kigenze kikola ki kisaanawo era tuli beeraliikivu ng'abataka ekyokusatu mu buvunaanyizibwa waso buli muntu agaba n'olubimbi lwe Kayira ojja kwogera ku bukongozi ojja kwogera ku bukuumi ojja kwogera ku obukuumi bulimu Nanzigu bulimu okukuuma k'amaanyi bulimu mukuuma nga omukongo gy'okumulaga obuganda n'ebirala ebyebuziba byeswako kwanamya wano jjajja omuntu atulaba eri mbadde njagala mu lulimi olwa bulijjo oyongere omunyonyola ekigambo Namasole otegeeza ki Namasole ntegeeza nti ye maama azaala omulangira ali obwakabaka era kabaka Namasole yekka bw'atusinga n'okussaamu ekitiibwa ebiriyo eri sijja byogera nnyo bano bakibaale weebali Kasujju Lubinga waali naye Namasole sijja gamba yakuba ku nsolo butto yabuulirira oba yawumbawumba ebiba tebigenda bulungi saasajja gwateeka okuwuliriza namuga mwana wange kati wanawali bino ekibuyaga ono aliwo akunta Namasole yalibadde wa mugaso nnyo so si katikkiro katikkiro naye nokuwa obwami bwonna Namasole asalawo kinene yalina okusalirawo okusalawo nagamba mwana wange oyo gwolese kasibante bwanze kasibante njotera sayanjudde mannya bulungi naye nga mumanyinze mutakayira gajule kasibante Frederick David nagamba omutaka oyo omuwadde obuvunaanyizibwa naye mulabamu ebituli abantu bamwogerako bwe bati ne bwe bati twali mukoze ki naye ndaba nga Namasole mu lutalo luliwo abantu tebamutunulidde tebamulowoozaako ate naye ssebo wange kuba Namasole naye ayitibwa ssebo tasobola kuvaayo buvi nga yeeteekawo ffe obuganda nze ndowooza tuseeseetuse nnyo okuva ku nnono bajjajjaffe kwe baasibira kwe baazimbira kwe baateekerateekera obwakabaka bwa Buganda nabadde ndaba jjajja tunabadde ndaba omutaka wa Lusimbi ayina emboozi gye yayogedde oboolyawo omulala ayinza oga nti wandigibuzizza omutaka wa Lusimbi yagambye nti kibi nnyo nti abakozi oba naakyogera bulungi naasikyogedde bulungi munansonyiwa nti abantu abapakasi mu bwakabaka bwa Buganda nti oboolyawo bo bavuddeyo ne bawa amawulire ge batalina kuwa ng'ate abavunaanyizibwa okugawa weebali simaba emboozi eyo wagirabye kyembadde ngezaako okunyonyola nti obwannakigwanyizi weebuli ate nga bwe tumanyi ffenna nti Buganda ezimbibwa ku masiga ameka asatu naye essiga erimu lyagala okubuutikira amasiga amala gonna negeewa obuyinza nze kyemmanyi mu nnono y'omuganda nti omukulu owa Kasolya yatuusa obutereevu eddoboozi ly'omuzzukulu ava mu kika ekyo era yamukulembera
na mtu se wasaba sajja kabaka yango bwe tuba bwe tweyogera ko bwe tugamba egundi yo kati maji chusa aba mutanise tunako itabana nze manyiti simanye nyina abana munnono nyina aba masiga kwanga apo bana bangi abe kifundi kwa Aito libongera ko sibongera ko ate sibakendeza ko niso akugamba ba masiga munjate nze jjajja wabwe mbera sigara ndi tata wabwe nekati bo ebintu byagenda bikyuka owe saza nayi wachitibwa omuzi kulomala omukise w'olukiiko ombaka w'olukiiko naye wakitiibwa naye ekyo kyasalibwawo Ssaabasajja Kabaka siinaako buzibu nakyo naye nga munnono ebimu byagenda bikola ki biseeseetuka waliwo nekira kyeboogerako nakiwuliddeko omu nga akyogera munti bwe tuba tulina ekintu kyonna kye twagala okukyusa Ssaabasajja atula n'akakiiko kaka akafuzi ekintu nekikyuka nedda si bwe kibeera ffe munnono bwabaawo ekintu ekitusoomooza ffenna mu Bwakabaka olukiiko lwa Ssaabataka olutulamu abataka abakulu ab'obusolya n'abataka ab'enkizo nga Kasujjulubinga tutuula awamu netusalawo naye nga tumaze kwebuuza ku lukiiko luli lwesijja bannyonnyolo lw'amasengere netugamba nti ensonga eno kale bazzukulu mutambule bwe muti ne bwe muti ne bwe muti oba mukifiise bwe muti bwe muti ekyokulabirako nazzi kuno nga bwe mbeera n'abazaana oba n'abakyala bwe nva mu bulamu bw'ensi nga bannamwandu oba bakazi bae bateekwa okubeera nga beebaka wansi banteeka ku lutandaalo nemala n'okutulukukamu amazzi nga bakazi balage obuyinike bwabwe munti ddala babadde banjagala ekyo kyagenda kiseseetu tewaliwo maanyi teyali gavumenti nekyagenda kikola ki omuntu yamalanga ennaku ana nga tanaaba olw'okulaga okukungubaga bamulekwa be baana b'omugenzi baganda b'omugenzi n'abakyala b'omugenzi n'emikwano gye okulaga okunyolwa munti mugoziita yafa era twamulumirwa nnyo ennaku ana tewali kukola ki tewali kwera nnyumba nayeokungubaga kwokka ebyo byagenda bivaawo bwe bito bwe biteeke so si oso kyogera ne kigaana ne bwe mba nga muyise mu nnono ekintu kyonna kikola nga kigenda kyetereeza kyokka mpola mpola jjajja nina omanyi emboozi nina nyingi nina ke njagala okubuuza twabadde tulaba abataka abamu abataka abakulu b'obusolya bagenda okulambulako ku Ssaabasajja Kabaka naye olugendo olwo lweraliikiriza abantu bangi era abamu batuuka n'okuga nti butya abataka abo bwe batuuka eyo ne batula ne Ssaabasajja Kabaka ne babaako ebifo bye bakyusakyusa mu bukulembeze bw'Obwakabaka bwa Buganda tekiyinza okuleeta obulwa era abamu ne batuuka n'okugamba nti abantu abo ne be banaakola batya bwe banaatuuka eyo tebajja kulaba Ssaabasajja Kabaka kuba bayinza okumulaba ne batuula mu lukiiko ne luyisa ebintu nga bw'oyogedde nti olukiiko olw'ennono ekyo g'oyinza kyogerako ekijja sina komenti kyensobola kwogera nnyo ku ekyo kubanga abataka abantu balaga okulumirwa naye amakubo ge bayitamu nga si matuufu tegaali malambulukufu sijagamba si matuufu nga si malambulukufu n'enkola gye bakikolamu nga si weeteekeddwa okukolebwa nga bwe nkugambye mwabo musobola okubaamu ng'abataka babiri oba omu
abali badde bavunanyizibwa okubeera keeyo nga balina ekigendererwa sikulaba okulaba Ssaabasajja tekitegeeza muntu bwe nsituka ne ŋŋenda Namibia mba nkoze obuvunaanyizibwa bwange nsokubeera emuguru naye nga nnyina byenkola ate ebitaasa Ssaabasajja Kabaka n'okusinga alinnya ennyonyi okugenda obugenzi okumulaba nze nsuubira nti buvunaanyizibwa bwaffe sibanenya basa okuba obutamanya kuba bamuwadde bataka abamu bakyali bavubuka naye nze ndaba waaliwo okupapa ate nga bwe nagaye waliwo obwannakigwanyizi kati tubeera ng'abali mu kusika omugwa ngabali mu lutalo tekitegeeza nti olw'okuba tusirise tetumanyi kigenda mu maaso tetulina kyetuteekeddwa kukola tulina byetuteekeddwa okukola okulaba nga tutaasa Kabaka ate tusaasaana ennamulondo kubanga mu byempulira abamu beegwanyiza n'okwegwanyiza ennamulondo naye kyensaba Abaganda tuleme kubeera mu kiseera kino nga tusumagidde oba nga tubongoota nga Ssaabasajja Kabaka bwe yatugamba mujjukira amatikira ndoza gaali ga 2005 agaali enkumba ebigambo byange ebyo senga bivaayo ne mubyefumiintirizaako ndoza bivuddeko ensasagga eriwo kati nze ndi musajja mukristaayo manye ekkanisa bwetambula wadde ebyebuziba nsi okuba nga sibimanyi nnyo bishop alina obuvunaanyizibwa bwe omusumba alina obuvunaanyizibwa bwe Ssaabadinkoni alina obuvunaanyizibwa bwe naye kati mu bwakabaka osanga omukubiriza w'abakristaayo ng'ate yayagala okubeera bishop kakati ebyo nze ndowooza nti tulina okulaba nga twetegereza ndowooza eyo kanveeyo kuba nsobola okubula ndi ku kukuza amatikira jajja amatikira tubadde tetunatuukayo jajja tunatuukayo tubadde tetunatuukayo naye tubadde tugezaako okugyayo ensonga oba oli awo ezize zitambula nga ku nsonga gye wayogedde nti obugunjufu abataka emirimu gye balina okukola mu bugunjufu n'ogitulambululira bulungi kati kubanga tusigaze eddakiika bbiri tugende mu kuwummula mbadde njajjajja nga tugenda okuwummula abazzukulu bano twongere okulaga nga bw'ogambye nti obukristaayo obumanyi bulungi nnyo ova ku bishopu newoddako kati njagala tuddeyo ku sitatimenti y'omutaka wa Lusimbi oba oliawo ekintu kino jajja katikkira alina kukola mirimu ki mu bufunze nagambye nti tuli amasiga asatu tulina olulyo olulangira omuva Kabaka tulina abataka tulina n'abazzukulu abataka mwe muva Ssaabataka abataka mwe muva bonna amasiga abiri mwe muva abalangira mwe muva n'abazzukulu abataka ne babeera nga be bannannyini nsi eno era bwetujjukira bwetwejjukanya buli mutaka yali yeemalirira ne twatuka kukkaanya ku mulembe gwa Ssekabaka Kintu ng'entalo zisusse Kayiira alumba Nakirembeka Nakirembeka alumba Nsamba Nsamba alumba Lusimbi Kayiira ayimbye Kasujja bwe bityo ne tugamba tugabane obuvunaanyizibwa oba tugabane obuyinza obuyinza obusooka omutaka tatabaala Kabaka
ne kabaka tatabala mutaka mm. wabula tuuliziganya ne tulungamizibwa mm. na atulamula mm. ne tukola ki ne tutambula mm. wat nga ngebitonde tuberawo okusowagana nga tetukanyiza kuyo na kino mm. ne tugabane emirimu mm. kayira ojja kongoja walusimbi mm. ojja kola bwoti mtasingwa ojja kola kino mugema ojja kola kiri mm. si kimu kwa kati olaba mu bikabya fibyo na mm. mugema kumpya atutabala ebikabyo na gajja mm. betu ake nyumba zetuzimba ezennono mm. muziku wa mugema ate kokola emikolo ku nyumba ezo mutasingwa ate kokola ku nyumba mm. mu nyumba ezo mm. kwa amanyi tuina ki gegamu mm. era wesanga bana bayine ezikirize abalowooza nti waliwo ebikyamu mm. wesanga osanga eno tufaanana neno tufaanana neno tufaanana mu mm. mbuga mm. nga bagamba nti oyo mukasa yagaba ezzadde ngogenda wanakirembeka nga nayo yagaba ezzadde bugenda mu lulyo lulangira mukasa yakola ki era yagaba obweza tosobola kusanga mukasa eri yagaba bugagga emirimu twagigabana bwe tutyo ne tugamba abazzukulu banaasiiganga abataka banaasiiganga abazzukulu baabwe okuweereza kabaka mu mirimu egy'enjawulo ekisooka obugalagala obusenero obwakatikkiro n'abakungu abalala bonna nga tubasiigayo busiizi jjajja Kayira nsaba awo wennyini nga jjajja abadde atumenyera ayagala otulambikira emirimu egyo nga bwe gitambula kati wakomye kwe kusiiga abazzukulu mu bukulembeze oba mu buweereza ewa Ssaabasajja Kabaka awo wetuwumuliddemu katono nnyo mukkirize tukomawo.